Jiko. Kubya jiko nange necha ulira kawo. Mama byocha bulala. Byocha. Mante ikemu kanza ya. Nida. Agala mufumbire mmere. Eyo ali ajja kutya. Ajja kugamba nti kapito asiika. Mama. Ano bwabifumba bwatya abe mama nga babeera ku bunkenke. Naye ajja kutya. Ajja kugamba kapito mufumbi. Muteremu akanza ate kyankoze bubi senga nafunye akanzaali nga kamulali nenteekamu mungi nemulema nenjeeriira oba nkamaliremu guno amala guno nakuba nnyinza oteekamu ate omutono ne bitawooma naye gujja kumala. Gujja kumala. Neka nyongeremu. Kagambe mbo omunyo gonna ngutaddemu. Musigadde wadde. Gunoze. Jagala mulage. Ne batamanya omusajja obeera awo ng'omanyi okukola ki? Okufumba. Jagala mulage nti kapito mufumbi amali agakola ki? Naye kandekemu. Kona sigenda kateekamu. Mami ekiro tetuulye. Yes. Yeah. Mulage nti enfumba yange yakikupunya. Mulage efunja. Osagane kapito gwe. Nze kisinga okuwuuza ku nsi kuno njala sibaamu ofiisi gasitenkwata lwakuba ebintu byammwe binemye otegeera kati olaba kanto mwogera binemye okugattagatta olaba kanto kale ekituleeta wano mwana tujja kuliiramu mwana obeera ng'oli taponta kati nganzize twagala nze mbabuulira abayaye mwanne mutegeera olaba ne mu kalulu oluyimba lwe mwayimbanga ebyakalulu akubanga booga oyagala obuwagizi naye byanne mutegeera kanto naawe tokoleke mwana olaba kanto kati gwe mwana waliwo byotannaba kubuuka kikeni geto olaba kati kanto byayagala kati amayinziri ezakadongo kamune kanso fe tutambuliramu lugafulo okitegeera era kanto senga oba tutaddemu sente tugenda tuwambe Uganda yonna mwana okitegeera kanso nali badde bitegeera naye senga muyimba ku nnyimba ez'amakulu
temusobola kuyimba ku bintu obange ebyobulimi Kanto. ebintu nga ebyokusoma abaana basome obuyonjo oba ebyobulamu nze bemuyimba Kanto olaba kati nina kano njagala okawulire Kanto twagala onteekemu amajja okitegeera ate nze ndi sirebu wano Uganda ngenda bagamba Kanso wali wonna yabadde ebyo mbyagala ebyokumpaana mu bantu sirina buzibu naye bye muyimba Kanto kati nkuliremu okundira musabule kyenjagala njagala katabbira akayimba ako kawulire olinayo akayimba akalina kumukumaku nti kyekyo kyenkugamba nkuliremu mbuulira wulira mwana toko kube ngoma enda jikuba jigunde wulira wulira gali maji nebagamamira nebagalula nebwetakulira okawulira Kanso kati yekokolima kokolirako gali maji nebagamamira nebagalula kulira kati bwebwetakulira kakati lwelo oluyimba Kanso engoma gitegeera era nosulamu wali kibiti batandika kiwulira nga ja buli omu waali kati gwe obadde oyagala mbayambenga omwo mwe muteeka sente mugende mukole isimayi vidiyo zammwe ekyo Kanto nomala okikola ekyo mwana abantu bagenda kutima Kanso mbabuulire ekyamazima mufune ku nnyimba nga zisomesa nze kati olaba kati magi simanyi nekokolima senga mufune ennyimba nga zisomesa nze nange njagala nnyo ekitundu kyange tumbe nga tulinako ku bayimbi naye ebyo nze ate bwe binnemutegeera sisuubira nti n'abalala babitegeera mwana Kanto olaba okuyiya ennyimba mwana nyingi nnyo ze tuba nazo mu lo naye kati eyo mwana eyiti mwana gye tulaba kati ate okitegeera kati nze kyembadde nsaba mwana Kanto nze neryewo nekyetwagala mwana maja nze ndi serebu buli wamu bagitegeera eyo nange mbamanyi nja bakwatirako naye musooke muyiyeyo oluyimba nga lulina kyerutwongerako bwe kiba bwe kityo kale Kanto mwana Kanso nange ninawo akapya nga nze songola yita ana akamalawo yekka naye nze nina omujjulira sigenda muganya yejjulire nze nina okugijjula emmere naye akakase yono omusajja afumba kapito nkoze emirimu eno minzaani eno kufumba kanfune wenteeka amazzi nanutu kyedomodde dda jangu ate tulire na wano funa akatebe yayidde ddaago funa akatebe ojje tulye yanguya kakati tuula nzije kanete sowani awulidde kati kwata wano ate kumenya nze ngenda okolanga emmeeza ndowooza weesunga okulaba ekiri munda si bwe kiri kati bwaguddeko mu ttaka naye kijja ttambulirawo mpolampola kangulongoosa enva ziriwa enfumba y'akapiito enva n'emmere biba wamu
Kati enva n'emmere biri wano. Singa nze mbifumbye singa kati oyomba. Ale kuyomba ki? Kalwaki tetuliiriddeawo wamu. Singa okwonoonesa tekuli. Twawule. Ku lw'amaka amalungi twawule. Naye gwe weewadde. Akange ke kano. Kano ke kange. Kano ke kange. Naye kapiito. Kano ke eya kano. Ate omukazi yagaba. Nze nfumbye nze ngaba. Kale teekako wano eyo oteekako n'eyange. Eyo yeeriwa? Eyo yeeyiyo. Eyo yeeyiyo. Kati eno yeeyange. Anti leka kukwatireko edda. Mbeso wani yange, mbeso wani yange. Gwafumbye, mbeso wani yange. Eno yeeyange. Tandika okulya. Ninde omala okwegabira. Ate okwegabira nti oteeka mu lubuto lyange. Gwe lye eyiyo. Yemmere eyo. Abula baabo mpadde akamere. Kati owandabye kiguna munyo sigo wagulunze. Noteeka omunyo omungi bwe guti mbere badde ogulwanyisa gumalamu. Bulijjo byenfumba bibeera bwe bityo. Bulijjo byenfumba bibeera bwe bityo. Ninze ndi musajja onsuubira kufumba. Omusajja afumba ebyo. Olowooza teriyo basajja bamanyi kufumba. Ebyo by'olina okufumba. Ayiyo kati giriye. Kakati ssebo njagala nkubuulire. Njagala sente. Sirinaamu wadde. Waawe! Ndeta kansala yampadde. Kumanyira bumanyizi. Ebyo bulijjo byenkufumbira. Kati tuulaawo olye ebimere byo. Byonna biryo bimalewo. Kati zino zange. Kagende neeyiye. Nekyembi. Yanguwa. Bimaze. Omukazi mukambwe. Nera nja byerira kasita nze mbifumbye. Nja byerira. Ndyerire mu mpolampola. Nage ate bibaji katso byakwetetenkanya. Mwembi muyimba. Olaba kanto kati oyo chicken ghetto mu izelo kuba nze musomesa mwana. Nze master kati waba kayinayo kalagire. Kamuwa kapera. Kamuwe mwana. Kamuwa kapera. Na nze master. Kali nawo oyimba. Nkalina. Gwali mukolo gwamanyinga gwa kuchala kapito wa mizani nga kimye muchala lasta nange chicken ghetto netumuwelekerako nebintu yatwala awabuzibu bwava ku bitube yatwala kapito yatwala nyazala ya mugobesa kidamu kijambi ya nyazala ya mugobesa kijambi ya chali chichecho kijambi nyazala ya mugobesa kijambi chali chichecho kijambi ya nyazala ya mugobesa kijambi ya kingdom where ate kati olabwa kati atuno yalibali n'omulamwa kubanga ibyo si byakuno ku kitundu kali bya kapito kati mwana kanto olaba kale wadde bya kitundu naye kati tubadde twagala tukuba omuziki nga gutambula wonna anti naye oli nasookera ku kitundu kati wano ekyaffe nga kiribedda chicken kamuleke wano ku kiribedda nze kanumbe Uganda yonna mwana kano nkagadde koyagadde nkagadde kano mpulira ensonga zayimbako zaffe ku kitundu kapito mumanyi abantu bayinza obyagala kuba naye nabiwulira senga okatereezaamu bino yagenda ku mukolo ne bamugobye ejjambiya kaso respect ize nayo manyi kano kakyalo nze nkubye vibe ya Uganda yonna okitegeera kati tutandikira wano waffe kale wekiba bwe kitongolonzaako ize nze chicken ghetto kamulekera akalo chicken mulekedde ekyalo nze kankube gulyo gwa Uganda kale naye kati nze kana kayimba ko nkagadde nkagadde kati bomuba musobola muyiyeyo n'akalala obanga kakwata ku ggwanga oyinza okuyimba ku bulamu abantu n'obasomesa ku byobulamu
oyinza oba obulimi oba ebintu ebyo bulunzi ng'obwo oba okusoma ne mubuulirira abaana bakole ki basome ebintu bwe bityo kale nja kunyinza okuwa ne mukolaani audio ne tuwulira bwe kavaayo awo tuba tusobola kukola ne vidiyo mukatwala oba ku maradio oba tv nammwe ng'abavubuka mwana kale kanto kale kakati kangire bwe nti mugende tujja funa obudde kwata tujja funa obudde tukole ki mwana zitomye kiraba kanto tenyina nyingi awaadi tobola okulira mu nyingi naye kale kangende nfuna ekyokulya banaye munyingirira nga nina okulya nzomanye enjala yesinga okunvira kale